Abasiike mwaanyi n'okuzigattako omutindo mu ggwanga baagala gavumenti ekendeeze ku misolo gy'ebyuma gye bakozesa basobole okufulumya mwaanyi oba kaawa ng'ali ku mutindo. Bano okwogera bino babadde basisinkanye wali erugogo ogenda mu maaso n'okutema empenda engeri gye bayinza okwongera ku mutindo gwa kaawa gwe bakola wano ssaako ne gwe batwala ebweru w'eggwanga. Bano nga beegatira mu kibiina kyabwe Uganda Coffee Roasters Association batubuulidde nti baagala nnyo okulaba nga bafulumye ebyo bigenda n'omutindo kyokka ng'ebikozesebwa bya bbeeyi. Ssentebe waabwe Abbas Kazibwe agamba nti kyetaagisa gavumenti eyongere okukendeeza ku misolo naddala gye bajja ku byuma ebyo be basobola okukozesa. Nina obwetaavu bw'okutwala emmwanyi waabwe fe ne batulekera amajaani ne baleeta n'alegation ezigamba nti bonywa kaawa akubisa omutima bonywa kaawa akola kino kakati abantu ne bakyawa kaawa ne badda ku majaani kakitegeeza nti emmwanyi zonna ezaali mu bwanga nga tuzitwala ka bweru. Naye olwaleero fe twavaayo ng'abanguuvu ne ngenda echina eyo tundireyo kontaina namba y'obukopo ne ngenda e India neetayo anizi netandika kampeeni y'okubeera nga tunda kaawa mu bifo eby'enjawulo aweddwa okugeri abantu bangi abeeyongedde okunywa kaawa olwa kampeeni eyo gye twaggula naye olw'okuba twali limited by funds tubatetebasobola kugenda wala ne tusanyusa ennyo nti mu bajiti egenda okufuluma olwaliro waliwo sente ze baayisiza zetulowooza nti zijja kutusanga nga twetegese basisi ba kaawa Coffee Roasters Association ne baana bazituwadde mu butuufu bwazo zijja kutuyamba okwongera okubunyisa n'okwagazisa abantu ba Uganda kunywa kaawa. Ate Martha Nalubega nga yakiikirira bano ku boodi ya Uganda Coffee Development Authority agamba nti omulembe guno gw'abavubuka era bwe batyo beetaagisa okwenyigira mu nteekateeka ez'okwongera ku mutindo ogw'emmwanyi olwafuuke kaawa eyeyagaza. Eddoboozi eryawamu nga tulobbinga gavument, tulobbinga other organizations ezisobola okutuyambako okulaba nti ba roasters bajja tu network okunoonya obutale wabweru okukola capacity building such that emmwanyi zaffe zituuka ku mutindo gwe tusobola okutusobozesa okutuuka katale ake Bulaaya. Really kye twagala okukola tusuubira nti tujja kusomoza abakyala ba youth kubaba otunuulira kati ba roasters abasinga bato mu myaka so tutunuulidde nnyo abato abali mu kusiika emmwanyi. Waliwo abeegatira mu kibiina kino bagamba nti omutindo gwali badde guli waggulu naye bakyalina ebibasoomooza. Bagala amatundubaali ebyuma eby'omulembe kubanga guno omulembe kati gwabayiiya basobola okutuyiiza ebyuma ng'ebyo okusinga nze ne nkwata ennyondo ne nkoonera ku jjinja emmwanyi ng'eyo okusobola okuvaaki okuba nti egonda esobole okutuuka ng'amannyo tekosa mannyo g'abantu. So kati k'ekiseera okusobola okuvaayo nti tudda awamu tusobole okuba nti tukwatira wamu tupromotinge emmwanyi nga pulezidenti bw'agamba nti emmwanyi erina kuva wano ng'emaze okukolebwako buli kimu then esobole ogenda nga buli kimu kiwedde. So ffe nga ba roaster tuzze as a link okugatta omulimi a processing ajujjako akakuta naffe abazisiika then ne tuzongerako omutindo zisobole ogenda ebweru. Kino bwe kijjidde ng'omukulembeze w'eggwanga yaakakyalira factory ekyali empya ennyo ey'emmwanyi mu bitundu by'entungamo nga n'ekigendererwa bano bagatta omutindo ku kaawa okulaba ng'avuganya n'ensi yonna. But also the inputs which go into the processing, the electricity, the all the support services, the water is all now from other people who also benefit from the coffee industry. So therefore, the slogan here is United Coffee Chapter One. That's what how these young people have termed their campaign.